Bukalandi Road, Ewa Gidua. Home Connected Properties. Beba kuyunga kumakaga goluberera kone kolene echimanja mpola. Katibe yune munyoni. Tusange kofisi zafe ku Kampala Road, kumabirizi complex, kumualiro guo musamvu. Nenansa na kumastowa, kuchizimbo kuli Opportunity Bank, kumualiro guo kubili. Home Connected Properties. Wow, osivi otia sebo nenyabu, yeye kumide ku BBS Telefaina. Webalejo najo osobo dokola. Mukama yeye bazikwenti ochia osobo do tulaba no tuulira. Nze musajja wa Kabaka, biri mu Yematovu. Programu eno tunda akanyomero, Fuka Land Road. Fuka Land Road, neba nafe aba Home Connect Properties. Bano obukugu bwabwe buli mu byattaka na dale area mairo. Basangiwa wane nansana. Kuchizimbo kuli Opportunity Bank. Awamu ni wano Kampala Road, Mabirizi Plaza, oba Mabirizi Complex, omwaliro gwa musanvu. Onako lwaleero, ndino omu kuba managers, aba Home Connect Properties, omukulu Charles Semakula. Yazo kubako vya tanya, kutubu ulira Home Connect Properties, tu sewa, mubusomesa, ne mubusubuzi, obwetaka. Hiraka musavea wakube kuundala, na uluva nyuma tuna agenda maso. Ensi yonna ekulaba ku terefa ine ya Ssaabasajja Kabaka. Wow. Bantu babuuzeeko. Neeyanziza nnyo omukulu Matovu. Olw'akaseera kano k'otuwadde, ffe nga Home Connect Properties, n'otwolekeza ate n'otutembeeta okujja okusomesa eggwanga ku nsonga ezimu ezikwatagana ku ttaka. Bingi nnyo bye tukola mu mulabi waffe atulaba ku BBS terefa ine. Ate naawe tukwebaza. Wasobodde okuwaayo akaddeko. N'otuula mu ddiiro lyo, n'otuula wonna w'oli, oba okyali mu ofiisi akaseera kano, ate n'oba ng'otwegeka, ne tuwayaamu ku nsonga ezikwatagana ku by'ettaka. Weewaawo. Abali ku BBS Telefaina, omanyi eno Telefaina nze nkugamba bulijjo. Buli sikonde eyita abantu bagamba nti katugende. Ku ya Ssaabasajja Kabaka yetuwa ebintu ebyesigika. Weewaawo. Kakati olweya akakulaba, ali ebule n'ebweya. Damu omulambululire. Home Connect Properties musangibwa wa eresira n'obukugu mu bitadde ku ki kakati oyo mupya yakawulira Home Connect Properties mukuru Matovu neyanziza nnyo banganda baffe abali eyo abali mawanga agebweru agenjawulo abali e Dubai abali e London abali e Germany abali mu season ezitoloddi ensi yonna abali mu Africa semazinga wa Africa nga muteze BBS Telefaina. Tubebaza nnyo, mwebale nnyo okuwagira BBS Telefaina, ate ne mwebale nnyo okuwagira Home Connect Properties Uganda Limited. Sebo mwami Matovu, tuyina ba clients bangi nnyo okwetoloola ensi eno. Batukubira ku masimu, ate ne batuwa n'obuwagizi bwabwe. Mwe nno tubebaza okuba nti mutunyweleddeko, ate ne munywerera ne ku Telefaina ya Bwakabaka, BBS Telefaina. Ku nsonga gy'ombuuzizzaako okulambulula, Home Connect Properties tusangibwa mu maka gaffe ga mirundi ebiri mukulu Matovu. Tusangibwa Nansana ku masitowa ku kizimbe okuli Opportunity Bank. Kuliraana amafuta ga Meru. Gwe nno w'ojja ng'olinnye emmotoka ezidde Nansana. Viiramu awo ku mafuta ga Meru. Buuza Home Connect Properties ku kizimbe okuli Opportunity Bank ku mwaliro ogwokubiri. Ogenda kuba otufuna. Jangu ku mwaliro ogwokubiri omulyango 3B. Aho we wali offices ya sokero wako. Then gweno owomu kibuga nga toyandi agadde nnyo kuba nti otindi gegendo okutambula. Tuyina ofisi yaffe ku Mabirizi Complex. Gwatamanyi Mabirizi Complex kwata oluguudo lwa Kampala Road. Ekyemmanga wa CPS aho. Oba opposite ne kizimbe ky'amapeere kya Centenary Bank. Kwe tuli ku mwaliro ogw'omusanvu omulyango namba 28. Osobola otukubira ku masimu gaffe omuli 07-04-14-81. Oba n'otukubira ku 07-04-14-82. Mwami Matovu,
abalabi bafa abali bajukiza akunti tetukomye kozesa BBS Telefy na yuka wabula ne kumikutu emirala gye tuli Facebook Facebook page ya Fair Home Connect Properties jirayiking watabu jifollowing bingi nnyo bye tukuteereddeko tukusomesezaako ate tukulaga n'ebipya bye tuba tuleese wenno ali eyo ng'otunuulidde enkulaakulana ey'omuggundo nze nkugamba weekwate Home Connect Properties Uganda Limited. Sebo mukulu Matovu Properties kitegeeza kubeera n'ebyobugagga ebyensibo ebyensibo mwe muli ettaka mwe muli amayumba mwe muli faamu mwe muli ebibira so nno kati ffe aba Home Connect Properties tukugamba tukuteekerateekera gwe gy'otasobola kutuuka ate ffe ne tukuteekerateekerayo osobole okuba ng'ojja weekwate ebyobugagga otegekera obulamu bwo otegekera abantu bo abaana bo n'abaliddawo sebo mukulu Matovu waliwo enjogera egamba ntegekera nnyo obulamu bwo nga kola nnyo olwaleero ng'atagenda kubaawo nkya enkola eyo nagikoppa ku mukadde waffe omugenzi Bishop Nkoyoyo sebo yatubuuliranga nnyo okola olwaleero nnyo ng'enkya atakola ki ng'akugamba nti akabi kali mukola ki mukulwa kali mukulwa ebigambo ebyo n'okutoola akatono akatono kusinga okusaasira okunji kusinga okusaasira okunji nnyo bye twayogera ku mukuyo mukama muwumuze mirembe gyali nze ng'omuntu omu nalinga mwagala nnyo amina ebiseera ebyo namuwulizanga nafunanga obudde n'empuliriza ebigambo weewaawo Home Connect Properties atulaba ku telefayina kaakano muyina ki kaakano nyizo gantu muina chiku meza wewa kubanga etaka kitegezo bachapa chapa muina chiku meza Home Connect Properties ino tukutegekedde ebintu bingi iki kimulina feze njawo tugenda kusaba okulira estate ya feye gobero gobero mfunye yo part 2 twafunye yo in fact yo phase 3 phase 3 gobero twaline phase 1 ne gwao itubira ne gobero phase 2 na yewe deo ateka tukulete de gobero phase 3 iyo negenda kubira nungi nyo tugamba nti jangu we kwate porotiyo nga ochasobola okulonda ucho oyagala kusinga okutuuka mu kaseera kalingo ga ayeno eri waweri tayi yubajitwara eno weri tayi yubajitwara so nonze nkugamba duka misinde duka bonambiro abantu batandise do kwekwata porotiza gobero hoima road gobero hoima road sente meka milioni 8 ku 10 Milioni munana kukumi. Yes, sebo. Ploti yezo nteke teke bulungi. Zili nebi hapa. Amasanyalaze tulimu nteka teke galeti la dala kutaka. Atena ama kubo marungi. Tugalimi la dala sebo mkama wangu kumantu kila dala kuploti sizafe. Uba estate sizafe nteke teke. Tuina echilala chetukulete de. Gwe omulabi wafari yeyo. Aba Home Connect Properties. Yetu gamanti tuliwo kuchusa obulamu bw'abantu. Oekintu kyonnakyo okolanga tekikyusa mu bulamu bw'abantu mukulu Matovu. Nze nsuubira wandibadde otabakanira okukyusa obulamu bw'abantu otya ogenderera okuba ng'ofuna ate ng'okyusizaamu n'obulamu bwaki bw'abantu mu maaso awo tujja kubasaba okulirayo ekipya kye tujja okubaleetera mu nkola ey'okuba nti tuddiza kubawagizi baffe abazze nga mutuwagira ebbanga lino lyonna ekijja okukyusa obulamu bw'abantu obaolyawo akaseera bwe kanaaba katuuse tujja kuba tukibasaba okululira Weno no omulabi waffe ali eyo tugamba nti tuleesewe ne estate endala empya ye Kakiri. Sebo Kakiri kikuji waali. Kikuji. Kikuji. Kwate kikube eri eridda wa baali baseka. Ovaako katono nyaawo n'odda waggulu ekikuji. Tulinawo estate yaffe enteeketeeka obulungi. Era amakubo malungi nnyo amasanyalaze kwegali. Eyo nayo weeri. Tuteeseteeseewo estate endala. Enkowe ku lw'essentema enkowe awo ku lw'essentema kilomita ziri nga 2 n'obutawera ndowooza estate ezo nazo nteeketeeke bulungi nnyo ebyapa weebiri tuli mu bikolako era webinaaba bifulumi tujja kuba tubategeeza naye ffe tukugamba nti jangu weekwate pulotiyo mu kaseera kano nga tukyali mu kuteekateeka ng'oleme kasanga ate mu kaseera kalinga emiwendo gikyuse ffe tugamba tunywerera nnyo ku miwendo gyaffe tetwera nnyo gikyusakyusa naye ate oba n'omukisa ogusooka okutwala ekirungi bagamba osooka n'otwala ekyengabo ekiwagu ekyengabo nekiri kiba kiwagu naye nekiri kiba kiwagu naye ekyengabo kyankizo ekituufu n'okugamba nti mu kaseera kano jangu tukuguze puloti ku miwendo emituufu
ate emirungi ddala we wao oliko BBS Terefire program tunda akanyomero fuka Land Road ne banaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited basanye wano ku Mabirizi Plaza mwaliro gwa musanvu ne wane nansana ku kizimbo okuli Opportunity Bank awonga ku mafuta ge bayita Meru Meru Petrol Station Nine Charles Semakula omukuba managers mwami Semakula njagalula mbululeko kumayumba gemulina eh okay eh mayumba gemulina chiche muina mu stock kakano eh mu nkole eno eyo kuba anti tuzimba na mayumba sebo mukuru biri muye gumulabi wa fali eyo nga wandi etaze nyumba tuline nyumba mu miwende ejenja wolo waliwo enyumba zituteekesese bulungi ennyo miliyoni ya 5 miliyoni ya 3.5 miliyoni 10 nokudda waguru miliyoni 5 Mm. We mitendera jonna tujiketalinze. Ate bingi bye tukyabaleetera kubanga tubeera yeyo mufumbiro nebaza timu yange etukola nayo management, manager bannange nebakozi bannange mwenna olwo mukolagane ya wamu jitukwataganira awamu tusobola okuteekera teekera eggwanga ate tulyongera disomesa. Sebo mukulu birimu ye emabega kaawo mbaddenga nzija nsomesa ku bantu bikwatagana ku byettaka ow'ekibanja. Nanyini taka buvunanyizibwa bubuliki okuba nti uyina okubutuukiriza mu nkola ya Mayiro Land sebo mukama wange bantu bangi nnyo babadde batubidde mu butamanya nti nina ekibanja kyange kikyentekeddwa okukola ninazo wettaka lyange kikyentekeddwa okukola kuliko abasenze kikyentekeddwa okukola nanno nkugamba nti services ezo weziri tujangu tukusomese jangu tukubangule omanye kikyotekeddwa okukola Sio mukuru mirimu ye bantu bangi bakuba amasimu nga batwebuuza nze no nina ettaka lyange liri eyo ekyapa kiri ku blueprint nga tamanyi kyakukola kikugamba nti jangu Home Connect Properties tukukwatizeeko ate otuukiriza ekirooto kyo ettaka lyo liyinza okuba nga liri eyo lirina obadde nalyo ebbanga ddene lyakulemesa wagezaako wano n'ogezaako wali n'ogezaako wano naye ne bigaana olw'ensonga tomanyi kyakukola kitukugamba nti jangu kuhulira ekyokukola ate tukukwatizeeko kubanga otereza ebiwandiiko ku ttaka lyo gwewe kibanja naawe jangu tukukwatireko okuba nti ate ofuuka nannyini ttaka mu nkola ey'okuba nti okwasaganya ne Land Road oba tukukwasaganya ne Land Road wo okusobola okuba nti ate ofuuka nannyini ttaka omujjuvu sebo ng'ekigambo bwe kigamba nti owekibanja era osigala obanjibwa oba tonnafuuka nannyini ttaka ikigambo kibanje okolerako naye era ngubanje gubanjibwe ite kijjawo kirine kirekawo ekigambo ekyo kiwe kibanje ngo mupangisa ero sigala oli mupangisa olina nnyini enju olulimi oluzungu lugamba kyoli tenant aba muki mupangisa kitegeeza otekeddwa okusasula okubaako ko ikusasula erinda ne bakuba nti ebyenja olwo olemererwa amateeka we gali yakugango we kibanje omala emyaka ebiri nga to wadde mvujjo bato wadde busu ozzaayo bupangisa abo erinda nnyini ttaka sato wenju bafumula mfumo niyate teka litaka artisti lyo lina mu kubuwerero tibakwata ku nkono era obuwakatirwa webuli yenitendera gyoyina okuyitamu okuba nti ogusa ensonga eyo kati naataawo nfunye ekibuuzo ekirala tuwulira ebya Mayiro Yes, nti oba oli awo gye bijja sala nuna byogera kuba biruma binkulu kusaa maziga nti oba oli awo gye bujja Mayiro money yani mie kakati mu aba Home Connect Properties buli bwe mujja muga nti essira mulitadde ku ttaka lyaki lya Mayiro sebo ekitasoboka mangu ne kimala kisoboka Home Connect Properties ebekya ino mulimu ekibuuzo ekyo akawulidako ekitasoboka mangu nekimala kisoboka sebo mukuru bire mu ngo byogira ko bitya ekibuzo kirinde ekitasoboka mangu nekimala kisoboka Home Connect kigirekawa ekigirekawa muba mchayi no mulimo kubulira nti Home Connect Properties Uganda Limited tweyama okuwa services nyingi nyo yes umuri okusomesa tekukoma mukuru bire muje Mume wamnyo oba omukyalo w'emyaka enkaaga akyataaga okuyiga bulungi nnyo Bayibuli egamba nti akyawa okumanya oba akyawa okubulirwa akyawa okumanya kituufu kakati mu nkola eyo bingi nnyo bituyina services nnyingi
tuina okumanaginga amayumba, tuina okusomesa abantu, engeri y'okwekulaakulanya, tusobola okuba nti tubazimbira, kundi nayo weri, department. Y'okubazimbira. Gwate mayiro webangi evuddewo abantu tubazimbe, era bajja kuzimba. Kale ensonga ezo, tujja kuzirekera gavumenti, ebenga ezikwasaganya, tujja ziyingira mu kati, kaseera kano. Naye government cheneba esazeewo tujja kutambula n'ensi cheneba. Nguyogera n'ennaku ku mutima. Ennaku ennuma kuba naye. Tulingaga nti kyono bosaze. Buliro yogera n'ennaku. Oyogera n'ennaku nti kyeba n'abasazeewo. Ettaka nkimanyi oyina. Nange nno lwakuseka naye ennaku gye mpulira. Sala nabyogerako. Akati Muganda wange. Kiki tuyinayo ku nnyumba ez'essente entonotono? Ennyumba ez'essente entonotono. Tuyinawo ennyumba awo. Ziri tudda wa? Kabumbi ennyumba eyo gy'oyengera. Yes. Eri awo e Nansana na Kabumbi. Kabumbi. Ennyumba ya bisenge bibiri ebisulwamu. Mulimu eddiiro, mulimu effumbiro. Mubira mu ekinabiro nga wogira bawo. N'emmotoka ejjawo. Emmotoka ejjawo. Yayemu. Emmotoka nga nnya ssatu. Otyo. Emmotoka ziba zijjawo. Bwe tugamba jangu ku miliyoni 3.5. Ennyumba. Bulira ennyumba eyo. Eri ku bugazi ki? Ennyumba eri ku bugazi bwa ffuuti 4. Eyo yonna eyo. N'eri eddiiro bwaguuga. Yesebo. Bwe tugamba nti ku miwendo egisoboka twazze kukyusa bulamu bw'abantu. Tetujja kubeera nga bali abagamba nti abalya kamukulu akatulieka miliyoni meka? Miliyoni 3.5. Nga nva mbupangisa? Nga nva mbupangisa. Nga abaana basula eroyi. Nga nawe osula eroyi. Nga ate obeera n'eddiiro eri abagenyi we batuukira. Shedi nnungi nnyo nga bw'ogira jangu. Miliyoni 3.5 nnyinako 2.5. Jangu webake. Ndeetedda yana ekuba ekyennyuma nnyuma. Etikka ebintu byange 10 n'asasula. Weewaawo 10 ojja kusasula. Nansana tetujivangako otyo Nansana Kabumbi nyumba yowere miliyoni 3.5 lwaki nkugamba 3.5 kubanze mbaze nti mukulu birimu yo oboye na sente ezo vva mbupangisa genda ofune uwo ate otebenkeze famire yo tubadde mugalo wano nga abantu bangi bali mu dduka dduka agundi nze ennaku zino ndi wagundi nsobole okuvaawo ate nfunaako okwo naye nga ddala ng'oyina ennyumba yogeeyo wandibadde osuzibwa mu kaseera ako jangu ufune nyumba ngeyo. Waliwo nyumba nale ziri mu bei enneneko. Miliyoni nga 5 na 5. Miliyoni nga 10. Leka tutisa. Leka kuvuka kuva mwana. Hatugende 5. Tuko wakati kati yao. Nkubulira. Waliwo omu atayagala kuulira miliyoni 3.5. Nga yaga singa banfunira eyolukaga. Eyolukaga. Kube eyolukana. Kube eyakabungu. Kale. Kati ffe tugamba nti Home Connect Properties Uganda Limited tuteekerateekera emitendera gyonna abantu ab'enfuna yonna olw'ensonga tukimanyi nti engalo zino tezenkanankana. Kituufu. So mu butenkanankana okwo tetujja kutunuulira mutendera gumu gwokka gwe tuba tuteekerateekera. Ennyumba eyo eri awo gayaza yakalinanga bw'ogiraba ya bisenge bine ebisulwamu. Ng'eri wagazi. Ziri abiri. Eri wagazi decimal 2.5. Ekyapa weekiri. Ate kumpi nnyo ne kkubo. Gayaza mugazi saidi kyawo. Awo saidi za wano wampeewo nga ku kisaawe. Wampeewo wano wantake wano. Wampeewo ntake primary ludda. Bitaazi nga 5 ng'oli ku nnyumba eyo. Miliyoni meka? Miliyoni nga 5. Jangu tuteese twogere. Ekyapa weekiri bw'ogamba nti ntaddeko 4 oba 3.5. Nga tugaa jangu tuteese sente endala we zigenda. Ng'oleeta famire. We zigenda okujja ng'oleeta famire. So nno muganda wange mukulu birimu ye. Home Connect Properties jekwate. Nkugambye nti tulina website yaffe ya www.homeconnectpropertiesugandalimited. Tulina app yaffe kututeeka ebintu byonna bye tukola. Oyinza obisanga. Gwali eyo ku ssimu eyaseereza osobola okugenda ku kibanja ekya Google Play n'oteekamu Home Connect app ejja kubanga esobola okubanga ekuggulirawo ogoberera emitendera. Ejja kuba ng'ogoberera emitendera egyo ng'olaba services zaffe ze tukola, amayumba ag'okupangisa, amayumba ag'okugula, ate ne estates ze tuteeseteese. Gwali eyo muganda wange nga wandyetaaza ettaka ery'okulimirako. Tetugaana tulirina, tuliteeseteese. Oyagala kulima miti, oyagala kulima mmere, oba oyagala kuba nti olunda. Ettaka eryo tulirina, emiwendo emituufu. Tukubire ku ssimu zaffe ziyitawo ku sikuliini awo, ojja kuba ng'otufuna.
bwe aba atasobola kubanti okupulula ka kusomene namba yesimu oyinza okutufunira tukubira ku 0704 41 58 oba ku 0704 41 58 82 ujja kubanga otufuna Home Connect Properties ina Facebook page ina website ina ne YouTube tunatera okubanga tujironchinga eh yafuna mu kutataganyizibwa naye tugenda kujitereza abantu bafe basobola okubanga ba downloadinga videos ezo wewa oliko BBS Telefine program tunda akanyomero fuka Land Road ne banafa aba Home Connect Properties dine omukulu kyase makulu omukuba managers aba Home Connect Properties muina itaka lya farm n'eliye bibira bantu bambuza itaka lya farm n'eliye bibira mu kisera kino mulinayo oba musubira muntu ala itala kuzimba yagala farm ayala kulunda ayagala kulunda up country chikuru nnyo nino mwami rugwemba de koko na yenga togera muyigide ko binji ye yagenda sailize yo guru eyo nafuna yitaka yika mpitirivu nnyo nateka ku intezi atandika okulundirako anengeza bingi bino mwatu ni chinzi jukiza nti kisere bisinga tumale bisera bingi ngate tu byononera bintu ebitalimu zenno nkugamba nti Home Connect Properties akasera kano tujine ttaka litutesetese obulungi omuntu kwasobola okulimira ujja n'okwatako wano ku lugudo lweruweru tutesetese wettaka Bulemezi. Tuyina we ettaka eririko emiti already emiti misimbe gyakalitunze giri mu miezi nga munana mwaka gumwe ebiri nga gwegiri bulungi nnyo ettaka erya farm nalyo tulirina tulitesetese okwatako wano ku Hoima Road waliwo ettaka litutesetese awo ayitawo busunju nawo tutesetese wettaka erya farm oba n'okulima feno tugaati jangu tukwatagane tulabe engeri gye tuyinza okuteekateeka ate tugende tukulambuze tukulaga ettaka eryo lye tuteekeddeteekedde muganda wange mukulu birimu ye tubadde mu lockdown nga tuyina okusoomoozebwa okw'emmere emmere abantu nga balima balimidde eddala bulungi nnyo ate abo abatalina we balima ate naffe tugamba nti jangu tukufunira awantu w'osobola okuteeka emmere ekintu ekisinga obuzibu kye tuyina ku Kampala kuno kyekyokulya mukulu birimu ye okulya kwabuli lunaku ate kwabuli kaseera ate kwabuwaze bw'otalya kumala ennaku bbiri ssatu nendowulira ngaekyenda kikusaliriye tosobola nakuba tojja kufuna kyakulya nga tolimye kyovula tukuteekera embeera eyo eyokuba nti jangu onoonya yiika 5, 10, 20 okudda waggulu jangu tube nga tukuwa kakati mudakiika bbiri nsaba owumbewumbe ebya Home Connect Properties byonna byowulira ebitalekeka ebitalekeka asooka okwebaza abalabi baffe abe BBS Telefine mwebala okuwaayo akadde ne mutwegeka amaaso ate ne muwuliriza pulogulaamu zaffe ate ne neebaza nnyo ne Ssaabasajja Kabaka eyatuteerawo omukutu guno gwa BBS Telefine okusobola okuba nti tuyigiriza abantu tubasomesa ate nga tubatuusaako ebyo bye beetaaga okuwulira neeyanziza nnyo neeyanzibwa omukisa gw'omuntu wadde kulubirimu ye nkoowoola abantu mwenna abali eyo okuba nti mujjumbira emisomo gyaffe etuteekateeka ku Home Connect Properties mu kaseera kano emisomo gyaffe gikyali gya bwereere gwayagala okwebuuza jangu webuuze namba zesimu togenda kusasulwa kusasuzibwa enamba zesimu kanzikuwe 0704 41 58 81 0704 41 58 82 Pozi mukuru birimu ye akatalekeka. Home Connect Properties tweyamu okuba nti tudizaayo ku bantu baffe. Nalaba muwadde ku bayimbi. Mu kaseera ako waliwo enteekateeka gye twaddukanya wiiki eri ewedde eyise. Ne tudduukirirayo ku bantu baffe abali mu bwetaavu. Era awo nga bwe mulaba omukolo gwagendera ddala maaso tudduukirira ku bayimbi abo ba legends mu nsonga ey'okuba nti bamaze almost omwaka mulamba n'ekitundu bagenda mu ebiri. Ng'emirimu gyabwe tegikyatambula. Naffe bannamawulire abalungamya b'oku mikolo BBS CBS tubalinde Mengo. Muganda wange enteekateeka zikyatambula. Watu n'abanga tutuuse ku nsonga eyo tujja kubayita
ati tubajulire kubafe tuli ku front line twitter akawunga for backup akawunga mukwetaga ijyagalo mubyetaga kale kansa bosi bure kansi bure abarabi bafe ababbs telefina mwebale nyo kubanga muwagira home connect properties uganda limited mwebale nyo kubanga mugoberera programs za fezo za bulikadde bulirwa kubiri mwebale nyo kubanga oteka teka mukuru bire muye sabasajja kabaka awangali sijja kusukako wano mukirize mbagalize ekiro ekirungi tewe bakanga tulabe maulire gaffe agesigika bwetu program wenjifundikide ne banaffe aba home connect properties limited ze musajja wakabaka birimye matovu ayi katonda kuma kabaka waffe fuka landi rodi ewagidwa home connect properties beba kuyunga kumakaga goluberera kone kolene ekimanje mpola katibe yune munywani. Tusange ku office zaffe ku Kampala Road, ku Mabirizi Complex, ku mwaliro gwo musanvu, ne Nansana ku Mastowa, ku Kizimbo ku Opportunity Bank, ku mwaliro gwo kubiri. Home Connect Property.